okuuma omutima gwo mu bulamu bw'ensi eno wetambulira. Kuuma amatugo, kuuma amaasogo. Olunaku lumu waliwo omukyala yali afumba ewaka ewuwe. Omukyala ono omu ku neighbor n'ajja n'amugamba, "Munnange oli awo, omwami we ali mu bwenzi ali mu lodge." Omukyala ebintu byonna bye yali akola ewaka okufumba kwe yali afumba n'abibaako, n'adduka n'agenda olwamulagira ku lodge bawijjaali. Mu kutuuka n'asanga bbaawe ng'afuluma mu lodge n'omukyala. Bwe yamusanga n'akwata akatayimbwa, nze yakanoonyawo akatayimbwa n'akakwata n'akamukuba ku mutwe. Era omukuba ku mutwe omukyala ono bwe yamusanga naye n'amugamba, "Omusajja omukulu okuba waaki? Nakaba omusajja mwezize eri mukazi we, ate we n'amuvaako ngenda kudda ku ggwe. Nakaba omusajja okubeera waweerere." N'akwata akatayimbwa ako n'addamu n'akamukuba. Omukyala n'agamba, "Omusajja okuba waaki?" N'amugamba, "Omusajja gw'okuba olunaku lw'ejjo twali tufuna amasannyalaze, ne tukubira abawumeme okutusindikira n'omusajja olwaleero ajja tutegeeza amasannyalaze. Era mukumuwekera ano obusanze, jesi mbadde mukuwekera afulume mu nyumba, afulume mu bbaala, nsigalawo geeti otusaanidde." Nange omusajja ng'amukubye ku mutwe, omusajja ateriko omusaayi. Omukyala n'amugamba, "Ono gwamusanze naye." N'amugamba nti, "Tumukwaliko tumutwale mu ddwaliro." Ne bafuna ka special, bwe bafuna ka special ne bamuteekamu ne bagenda e Mulago. Baali bakatuuka ku raundi y'e Mulago, omusajja n'akutuka n'afa. Omukyala bamusiba n'abaana, abaana baabwe ne babazza mu kyalo adamu kusoma, kubanga taata yali akoze ki? Yali agenzi, yali alabira famire. So embeera etwakuyiga ki? Abamu mujja kugamba nti ono yaleeta olugambo, yavaako obuzibu, naye ate nga obuzibu waliko n'omukyala nti teyakuuma matuge, yakkiriza buli kintu kyonna kye bamugamba n'akiteeka mu mutima. Olaba amatu gano galinga ng'akamwa. Akamwa osobola okuteekayo capati ne kalya, osobola okuteekayo amatooke ne kalya, osobola okuteekayo akawunga ne kalya, naye teekayo ejjinja olale. Amaanyi gaba kugenda kuvaamu omusaayi, akamwa gaba kugenda kuvaamu omusaayi. Olw'okuba nti kano akamwa kalya buli kimu, tekitegeeza nti buli kintu kisaanidde okuliibwa. N'amatu gano bwe gali, olw'okuba nga gano amatu gawulira buli kimu, tekitegeeza nti buli kintu kisaaniddwe okuwulibwa. Waliwo ebintu by'ogenda okuwulira weesaleko ogambe nti ebisigala biwulira bw'oba ng'oyagala okuuma omutima gwo. Ennyimba z'ensi zeesaleko bw'oba ng'oyagala okuuma omutima gwo. Njagala okuume omutima gwo okusinga ebintu byose okwagala mu nsi muno, kubanga omugenda okuva emikisa egikugaggawaza ekikwongerayo mu maaso. Kuuma omutima gwo okubeera nga teguyingira mu kibi. Ekintu ekyokubiri ge maaso. Olw'okubanga nti amaaso gasobola okulaba buli kintu kyonna kyonna, ekitegeeza nti buli kimu osaanidde okiraba. Buli oba ng'oyagala okuuma omutima gwo, kuuma amaaso go. Bayibuli egamba nti amaaso go yeetabaza y'omubiri. Ntabaza yo weezikira n'omubiri gwe guba guzikidde. Abakyala mwewale essimu za babba bammwe. Baali beebase amasannyalaze ne gagenda. Amasannyalaze mu kugenda, omwana n'akaaba ekiro. Omwana yali muto kati mukaaba omukyala nga talina tooki, amasannyalaze gali gagenze nga tamanyi weeri. N'agamba bbaawe, "Tinyamba ku simu yonkozeseeko
mwenda w'omwana. Omwami namuyisimu. Naye ndowooza era omwami yali muto n'agimuwa. Bwe yagimuwa, omukyala mukwata essimu okugenda mu kisenge ky'omwana. Meseji n'ejja. Ng'eriko meseji y'omukyala omulala nti, "Abebi, ng'oludde okundabako." Omukyala we yakoma okutegeera. Yakoma okutegeera nti n'omwana akolaki. Omukyala n'awulira omusumba n'agenda n'afuna omuggo. Bwe yafuna omuggo, omwami be bana abaami abaali be baka nga baggyeemu engoye zonna. Omukyala n'akuwa omusajja emiggo. Jjukira tekuli masannyalaze. Kale omusajja n'akuba enduulu, ng'amanyi nti babbi be bakoze ki? Omukazi n'akuba omusajja. Kale omusajja kwe kufuluma nga n'akola ki? N'agenda banneeyiba ekiro ng'ali bute. Kati bwe yakuba enduulu, banneeyiba ne bawulira. Ndowooza ne balengeza mu ndabula n'ogamba nti "Nse musezi." N'agamba nti "Nno siri musezi, nze neeyiba wammwe." Ne baggulawo. N'ogamba kiki? "Munnange ababbi bankubye emiggo, ababbi bazze." Taba bwe yamala okuba bbaawe emiggo, bbaawe nga amaze okufuluma, n'adda mbulira. Omwami mukomawo, n'amusanga nga atuyaine. Entuyo nnyingi. N'ambuuza entuyo ziggyewa. Kati omukyala yali yeerabidde omuggo wansi w'ekitanda. Wano w'olinnyira, sigamba wansi ddala azin mu mbirizi wa. Kati yogera okulaba ng'omukyala atuyaanye. Nanga ye, weki ekikutuyaanyiza? Sajja ogenda okulaba ati nalaba omuggo, nagamba ati, "Simanyi gw'obadde onkuba emiggo." Omukyala neyeegaana, neyeegaana. Omusajja gw'ogamba omukazi, "Onswaza swaza mbambi, neefuluma nga ndi bwereere." N'amugamba apakinga ebintu akufumbe mu nnyumba. Naye ng'obuzibu ava ku ki? Naye ng'obuzibu n'abona buvudde ku ki? Amaaso gago. Si buli kintu nti olina okiraba. Ebintu birala olina obyerekereza, olina bireka okuuma omutima gwo. Kyali bamugoba nnyumba. N'agenda wa musumba. Musumba asinsabira ako omusajja yangubye mu nnyumba. Ebintu ebirala bireke bigende. Bimma amaaso bireke. Weeyigiriza okuuma omutima gwo. Weeyigiriza okuuma amaaso go. Weeyigiriza okuuma amatugo. Weewale ebintu ebirala. Wuliriza bitono. Ebingi bireke bigende. Wuliriza ebintu ebikugasa. Bitakugasa bireke. Laba ebintu ebikugasa. Bitakugasa bireke. Amanya n'eddoboozi. Bitewa Abra Nyonga. Likinga page yangu Facebook. Kozesa Werek Films. Ku YouTube kozesa Werek Films. Subscribinga, likinga, sharinga. Obeere bulungi. Mukama abawe omukisa.